Mbalo msiza kumena. What follow you kwa di promotions. Oli mulamu. Oline mikono jombu lunji. Osobolo kola manyo galina. Emimu ejikolebo jinina. Obakati sawa zino omulimu ogulina. Olino omukisa. Yensonga lwaki nti bw'okola bakusasula. Waliyo ali eyo nga ali mu kiyumba. Naye nga bambi tebamusasula. Ng'akola emyezi egiwera. Ne bamuwaako emyezi ebiri, esatu. Oluusi n'obutamusasulira ddala. N'akola emyezi esatu ena etaano. Nga tebannaba kumuwa ssente ze, batuuka omuwala ezimuwa mitondotondo. Naye gwe munnange bw'okola bazikuwa. Era osobola ozzeekuŋŋaanyiza. Ogwo omukisa ogulina. Amaanyi ogalina n'emikono ogirina. Leero nzize kubuulira gwe munnange nti kozesa emikisa gino gy'olina n'amaanyi n'omulimu gw'olina. Osige ensigo egenda okuggyawo ekutwale ku leva eddako. Omulimu gw'olina ye nnimiro. Olinga mulimi. Bwana akeera ku makya n'agenda n'asambula ekikande. N'asiga. N'alinda emyezi. N'akungula. Gwe ssaawa zino. Ennimiro yo gwe gw'omulimu gw'olina mu kiyumba w'olyawo. Ensigo gy'olina gwe musala gw'ofuna mwannyinaze. Mu kifo ky'okwata ensigo eno gy'olina ogitwala mu bbaala. Mu kifo ky'okwata ensigo eno gy'olina ogikwata ogyonoona essente zonna zikugweko. Kwata ensigo eno ogisige. Nga w'olaba omulimi bw'ayinza okukwata kkiro y'ebijanjaalo. N'agisiga n'aggyamu ensawo nnamba ey'ebijanjaalo. Naawe osobola okukwata miliyoni emu gy'olina sisita wange. N'ogiggyamu miliyoni ebbiri, miliyoni esatu, miliyoni ennya. Ng'ozikuŋŋaanyiza mpola mpola. N'oziinvestinga ne weegulira ekintu ekigenda okukuwa. Ekigenda okwongera ku value oluvannyuma lw'ekyeyo. Ssente zino abasinga ez'omuwala bwe bava bagamba muno teziwera. Abamu tebamanyi kuziseevinga. Olw'okuba nti bagenda okuzimuwa ebizibu bana bingi. Kati gw'olowooza nti omusaala gwonna bw'ona ogufuna lw'ojja ogusaasaanya bugwe olw'okuba omwezi ogujja ogenda kuddamu ofuna omulala. Oluusi bayinza n'ogukuwa nga bakusasudde osisinkana abboosa basasula obulungi n'akuwa emyezi ebiri nga bakamala omwezi gumu. Kati gwe n'okola ng'oli ahead of your salary. Munnange kino kibi nnyo. Ssente z'ofuna ezo zisige ziinvestinge zirina kuwa amagoba oluvannyuma lw'ekyeyo. Teweemala mu maanyi. Nze nkikujjukiza buli ssaawa gw'alaba vidiyozi zange. Tewali ssente nti eno ya kisiraani. Tewali ssente nti neno ya mukisa. Gwe kennyini gwakiteeka mu bwongo bwo nti ssente ya kisiraani. Omuwala bw'akusasula bulungi. Bw'oba okolera kakadde miliyoni z'okkumi n'abbiri n'azikuwa. Omwaka ne gugwa wali nga zikuwa omwezi mulamba, mwaka mulamba, kakadde kakadde buli mwezi. Naye bw'otuula wansi ne weebuuza, bukya bampa akakadde. N'akakola biki ebivaamu akakadde. Abasinga bino ebintu mubiti obikola. Muti okwevaluyo winga. Buli w'otyo okwetunulamu ne weetandika okulowooza wa gy'olaga na wa gy'ova. Amazima amatuufu tolina ky'ogenda kukola. Naye buli lw'otuula wansi ne weetunuulira n'ogamba bwe baba mpadde omusaala myezi etaano gye bakampaako ku akawunti nnina mmeka. Bw'oba nga bubadde obukadde butaano, nsaasaanyizza ssente mmeka era nseepinze ssente mmeka. Kino bw'okikola ng'omwaka tegunnaba kuggwaako kijja kuyamba okuseevinga kubanga ogenda kutegeera ensobi zo we ziri. Naye bw'onoolinda omwaka gugweko, bw'onoolinda kontulakiti eggweko, ogenda kuba tolina ngeri gy'osobola kukolekitinga nsobi zo. Ogenda kuba tolina nsobi gy'osobola ngeri gy'osobola kulekitinga nsobi zo. Nga bw'onoolaba omulimi bw'anaakeera ku makya n'ategeka ennimiro ye bulungi n'amala ate n'agenda n'afumba ebijanjaalo. Mu kifo ky'okubisiga mu nnimiro bizaale afune ensigo endala ate agenda n'abifumba bufumbi. Kati ono abifumbye n'ono abisize
Onabisisa afuna mu bingi, onabifumbi abira nakuta, enkya ate n'akaaba enjala. Kati gwe mwannyinaze, mbadde nkusaba. Sente z'ofuna si ntono, sente z'ofuna nyingi. Ofuna akakadde kamu, toyina diguli, toyina diploma, toyina PhD. Olina P7, olina senior 6. Requirements z'olina. Ate nga w'oli tebaazi kusaba. Wabireka yeka, waleta mtu wego goka. Kozesa essaawa zino chance gy'olina. Saving a sente. Zikole mwe ekintu ekirungi, eky'omugaso. Togayala, togwamu maanyi. Waliyo alia w'oli, nga yajjawo ekintu eky'omugaso ng'alika, yatereera dda. Teri agenda kuwa ntandikwa ng'obadde ku kyeyo. Buli omu ajja kulowooza olina sente. Essaawa zino oyinza okuba nga b'oyamba, gwe b'otwala nga b'oyamba. Bibamu ku bagenda okusekerera. Bantu batunoonya abatasobola kuva mu bulamu obwo. Maama bo, taata wo, kale abantu ba famire yo abali closed famire yo. Bw'olaba nga beetaagisa obuyambi bwo, yambako ekino ky'oyambye naye ate toyiwaawo omubiri wonna. Wajja kukyusa bulamu bwo. Kola ekisoboka kyonna okulaba ng'obulamu bwo bukyuka ng'osavinga ssente. Buli lw'osavinga ssente ojja kufuna ky'okola. Buli lw'obeera nga ssente zo saving yo si nnungi, ogenda kumalako ebbanga nga tolaba bintu bitambula bigenda maaso. Kubanga ogenda kuba toyina akatugeze omuntu alina ettaka lyatunda ya miliyoni ttaano. Toyina miliyoni ttaano, tojadiramuza kubanga tozirina. Naye buli lw'onoobeera ng'olinawo ssente z'osavinze, ogenda kufuna amaanyi. Bw'olaba ettaka lya miliyoni ttaano kuga nange nsobola okugula lya miliyoni omusanvu, nsobola okugula lya miliyoni omunaana. Kisoboka mu kiyumba w'oli. Kisoboka. Gusoko kubisema olabe. Mwanyi nazi soko kubisema olabe. Omulimu gw'olina. Ofuna akakadde kalamba. Ofuna emitwalo kinana. Ofuna emitwalo kyenda. Ofuna kamu kitundu. Kisinzira wa w'oli awo. Singa obaddeka mu myezi etaano oba mu mwaka omulamba gwa kamala Uganda. Wandibadde olina ssente mmeka? Wandibadde olina ssente mmeka? Essaawa zino oyita mu bulumi bonna bonna bw'oyitamu. Lwakuba nti oyagala kubeera bulungi. Yongera ddala weerumize ddala. Obulungi buno bugenda kujjira oluvannyuma lw'okukola investment, oluvannyuma lw'okusavinga, oluvannyuma lw'okupulaninga obulungi. Ogenda kulaba nga buli kimu kigenda kubeerera kirungi. Naye essaawa zino saagala oyite mu mbeera nti oli kimu okitwala ng'ekiri okke, olaba nti omulimu gw'olina mulungi. Nedda, omulimu guyinza okuba nga mulungi naye ng'ate ebyokukolamu si birungi. Wano bannaffe bangi bajjukolerawo ensobi. Omulimu ogubeera nga mulungi nga gumuwa eddembe, katugeze nti asobola okugendako auto, asobola okucakala, ate kati omusaala gwonna guba guggwawo bugwi olw'okuba alaba alina emirembe. Naye bw'okozesa emirembe egyo gy'olina n'opulaninga bulungi, nga bwe nkugambye n'osiga ensigo yo bulungi, ogenda kutuuka okudda eka ng'ekiro tekikumenye, tolina buzibu bwonna ng'oli bulungi. Gw'omu ku bajja okunyumiza banno nti bannange mugamba nti abantu mu Buwalabu tebalina mirembe, naye nze najjawo kino ne kino. Saagala obeera omu ku bakaaba. Saagala obeera omu ku bakaaba be tulaba ku mativ nga bo tebogeranako Muwalabu kintu nakimu kirungi. Omuwalabu ye aliwo okukozesa kasita akusasula kubanga oba wajja kukola mirimu egyo. Okitegeera, kasita akusasula. Naye mwogereko ekirungi nti munnange yadde mu kiyumba we nali nali nkola nnyo, naye omusaala gwange baagumpanga. Wagukolamu ki? Nagukolamu nagugulamu poloti. Wagukolamu ki? Naguzimbamu ennyumba. Wagukolamu ki? Nti oba munnange nina abantu bagenda nali ndabirira bwe nti. Naye era embeera yange yakyuka. Obuvunaanyizibwa bwaliwo era mu ebimu bye nayikola, nange kati ndabawo enjawulo mu bintu bye nakola. At least kyasi kwegamba waliwo difference between okuva e Uganda n'okugenda ku kyeyo. Saagala ogende kudda ka. Buli akulaba agambe nedda. Nange sisobola kugenda ku kyeyo. Olaba gundi bwe yagenda yakomawo nga yenna asiraanye, yenna afaanana bubi, yagenda alabika bulungi. Nedda. Nedda. Weggyeemu ekintu ky'obugayaavu, wezzeemu amaanyi. Mu kiyumba w'oli oli weka. Omusaala gw'ofuna gugwo weka. Tolina n'omu akubalirira. Osobola okendeeza ku expenses. Kubanga tolina n'omu akulabirira. Tolina n'omu gwe kennyini abamu we muli mwesasulira Wi-Fi, abamu mwegulira ebizigo, mwekolera ki. Osobola okupulaninga obulungi mu ssente ze zibakuwa n'oziggyamu ekintu eky'amagezi. Nodda e Uganda n'otula mu bizinensi yo bw'oti
no gamba omuntu agamba nti sente z'omulabu teziri mukisa n'omugaa sente zino nezijja Saudi n'awakana n'awakana mwanyinaze weteke mu bulamu obugamba nti naawe osobola teri kiyinza kugaana ngo osazeewo buli kimu kisoboka weeweeyo nga weweewaayo n'ova e Uganda n'ogenda ku kyeyo buli kimu kisoboka.